Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Eh, twebaza owekitiibwa Allah atambuzza olugendo olubadde oluwanvu, era nga twebaza Allah ku lwa kino kyatusizaako. Tunaatera okumalayo, tubuzayo empapula nga mmeka? Empapula nga lumu n'akatundu, era insha Allah bijja kuba mu exercise insha Allahu tabaraka wa taala. Tukyali mu kuyiga butya bwe tukola ki, bwe tuyimirira. Twakumye ku layini eno, eno esooka twakumye wano, tugenda tutandikira wano, naye nga twebaza mwenna bafaayo okulaba nga tusoma. Tusaba Allah owekitiibwa abasasulemu empeera ennene. Abaganda baffe abatugulira data, barakallahu fikum, nammwe mwebale nnyo. Programu yaffe eri ey'okusonda laptop ne kamera ne sound card ekyagenda mu maaso. So ayagala okutuyambako tukole omulimu guno nga mulungi, tweditinge zino videos zibeere nnungi, zituuke mu maaso gammwe nga zirabika bulungi, n'empeera mugenda kufuna biidhinillahi tabaraka wataala. So yenna asobola otuyambako, namba zaffe ziri 0784 165480 ne 0703 574535. Tugenda tandikira we twakoma omulundi oguwedde. Tuli wano, ekigambo fiihi bweba nga okiyimirirako ogamba fi fi. Ekigambo shaiin oba nga okiyimirirako ogamba shai shai. Kawulidde shai otyo okwaki okiyimirirako. Then yunfiquuna oba nga okiyimirirako ogamba nti yunfiquun. Okitegedde? Ogamba nti yunfi. Jjuka eno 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 nsakina tugikweka mu fao, tugamba nti yunfiquun. Aha, talamuuna bw'oba nga oyimirira ku nuunu ogamba otya? Talamuun, talamuun. Ezibadde harakati ebbiri zifuka ki? Zifuka mukaaga. Shakurin tugamba tutya? Shakur, shakur. Umuru tugamba umur, umur. Albabi tugamba albab, albab. Dalalin tugamba tutya? Dalalin tugamba dalal, dalal. Okiraba? Dalal. Zaujani tugamba zaujan, zaujan. Shuhadau tugamba shuhada, shuhada. Nkitegedde? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.